abakulembeze b'eddiini ez'enjawulo abaateekateeka okutusabira olw'amazaalibwa gano. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Twebaza n'abo bonna abaatuweereza obubaka n'ebirabo awamu n'okutusabira nga basinziira yonna gye bali. Mwebale. Tusiima nnyo abantu baffe olw'omukwano, obuwulize, obumu n'okuwuliriza eddoboozi lyaffe bulijjo ne baba nga tebaba ku mulamwa. Okwegatta gwe musingi gw'obuwanguzi bwaffe. Enteekateeka bwe yatambudde omukolo gwa baffe amazaalibwa ga 68 omuyimbi Pallaso okutegeezezaako nti olunaku olwaleero akedde wa Katikkiro Charles Peter Mayiga okuba ate nga yeegatta ku banadduka era aguze emijoozi mingi nnyo eri abawagizi be Pallaso. Aha, omuyimbi waffe Pallaso wano nno baffe asobodde okuba ate ng'ayogera agamba nti ennyimba za Pallaso zimunyumira ng'akola dduyiro. Wulira. Waliwo akayimba kentera okuwuliriza naddala bwe mba nga nkola dduyiro naye kansanyusa nnyo. Kyenaba nnoonya mutabani wange Jjunju ne mugamba nti nno omuyimbi ono mmanyi. Nagamba nti amumanyi. Ne mugamba nti kale mugamba ajje ku mazaalibwa atuyimbiremu. Bamuyita Pallaso era aya basi. Pallaso ndowooza gyagenza okulanga signature tune ku kivulu kye kya Love Fest. Baffe yasiimye omuyimbi oyo asobole okuba ate ng'akooloobya. Omukulu Pallaso yatandikidde bw'ati. Ayisa abasajja taata wange siima akayimba kano nakayimba nga ka mazaalibwa. Nsaba nkakuyimbire ku mazaalibwa ago ganaye mukama wange. DJ. Nsaba ffenna mu kujaguza okw'amaanyi abakamanyi tuyimbire wamu nga tujaguza amazaalibwa ga beene. Si bwe kiri. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Make a wish, make a wish. Ye muyimbi Pallaso ennyimba nnyingi ze yayimbidde Kabaka wulira. Buli kye nnina kikyo baffe. Omukwano gwe nnina gugwo baffe. Buli kye nnina kikyo ayisa abasajja magulu nyondo si butato wange. Kitegedde. Ya Pallaso alina obubaka bwe yawadde baffe naye ayisa abasajja Kabaka wa Buganda magulu nyondo mwenda mutebi awangaale nkuyozaayoza nga nkwagaliza amazaalibwa ag'emyaka 68 amalungi. Mukama ayongere okukutukuumira era akuwe amaanyi n'ekitiibwa kyeyongere mu bbanga ekya Buganda. Ayi Kabaka wange owangaale kwagala nnyo. Ye muyimbi waffe gwe bayita Pallaso. Embeera yeeyo nno weesobodde okuba ate ng'atendereza tabitegeera kadde kano omuyimbi Pallaso kubanga kati oba kirekawo abawagizi ba David Utalo naye nga mazima go gasigala mazima. Omukulu Pallaso agamba nti mukwano gwe omulangira Jjunju gwe bayisaamu obubaka yamukubira akasimu bwali budde bwa kiro. Kubidde ekiro ssaawa nga 4 ez'ekiro ne baŋŋamba omulangira Jjunju akunoonya naye nga bwe tubadde tetunyumyangako nnyo naye kugamba nga omanya ekitiibwa era ekyomulangira ne ŋŋamba ensonga erina okuba nkulu ne bampa essimu ye ne mukubira n'asanyuka nnyo n'aŋŋamba anyumirwa nnyo ennyimba zo. Okitegedde ye mukulu oyo Pallaso ku nteekateeka eyo kati ensonga nno zeezo akadde konna kati Pallaso ne woba omukubidde essimu ebigambo ebirimu bye bino. Waliwo akayimba kentera okuwuliriza naddala bwe mba nga nkola dduyiro naye kansanyusa nnyo. Kyenaba nnoonya mutabani wange Jjunju ne mugamba nti nno omuyimbi ono mmanyi. Nagamba nti amumanyi. Ne mugamba nti kale mugamba ajje ku mazaalibwa atuyimbiremu. Bamuyita Pallaso era